Katolu bwa mayakera ku macha n'agamba kubanga katukkirize yagalagaana omujiji guno gwe tuliko gwonna gutunulidde nnyo Kyagulanyi. Yakera ku macha n'agamba nzaba Kyagulanyi balina okunneegattako. Otegedde kye nkugamba? You don't have even, toyina even a political party. Tosobola gamba muntu abantu gwe looking at n'ogamba ye alina okwegattako. So ekyo kyakola weevu embi mu byobufuzi bwe. Era nze nkubuulira amazima ekyo bwe kibanga emu ku bintu ebigenda omusuula kyekimu ku byo. Bwe tudda ku Kyagulanyi ono kyagamba kiri kitya Katolu Wama yo obutakkiririza mu Kyagulanyi si problem naye kakati ono olw'okuba ye tamina watambulira mu mutima gwe agamba nti obutakkiriza mu Kyagulanyi ekyo kizibu kiri mu likodi nyinza okuba nze ndaba bubi naye okusinziira mu ngeri ya paalamenti eyo ng'eteesa nze olunaku we nalaba Katolu Wama mu paalamenti nga bamulaga yali azinira wagguluggulu kugundi yotagikwatako ng'ali wabukabuka otegeera eziyasi ekituufu ekiri nti wa NRM sikubikkirira kubanga tubadde tetumulaba mu byafuzi nti abadde wa DP abadde waki kakati Katolu Wama nga bajjidde mu Solida balina abaana abakulira campaign omu ku bo bamuyita Kabanda Hassan naye Kabanda Hassan oyo yayiirawo Katolu Wama omubiri kati omwami yo n'awangula bamala okuwangula naline Kabanda Hassan nga mugamba nti omusajja ono gwe mwalonze si mutuufu nno nnyo mu Nakatemba n'agamba nti omusajja mutuufu era omusajja ono ajja tuyambako. Kabanda Hassan yafuna ekizibu ne bamutomera twali awo ku Malukumbo nga tuli era kati waabandaba n'abampuliriza bamumanyi kubanga musajja w'amaanyi mu kunoonyeza Katolu Wama akalulu ebbanga lyonna era kati ali ku Siraaji Kifamba naye Kabanda Hassan mugamba okoze otya ng'abasajja baagala ssente ki nyingi nangamba nnamba emu nti kankubira omubaka nti ajja kunyambayo abantu banamunoonyeza nnyo akalulu siri kyerabira Katolu Wama Kabanda Hassan bwe yakubira Kato n'amugamba MP nti nze Kabanda Hassan nkutegedde taata nno nfunye accident nti essebo ndi wano ku Malukumbo nti akasente badde nyinawo katini naye mbadde oba olinayo ku busobozi omanye ekigambo kye yamuddamu era kyekyandaga omubaka gwe baalonda yagamba atya ffe mu byobufuzi bye twagala tetwagala bantu batalina mugongo. Alamusiza mwenna bakategatako yenze Farouk eno emboozi bagiyita emboozi mukati program emboozi mukati tubeera wano n'abatuuze nga batunnyonnyola ekiri ku ground gwe wenna yeesimbyewo otegeere ekituufu ekiri ku ground nzo okuba oli weesudiya naye nga tomanyi kiri ku ground. Leero tuli Lubaga South ono aleese abantu bangi alina Katolu Wama alina Kifampa alina Rosias alina Nasolo alina Kenny Luchams bangi kati wano wendi ndi n'abatuuze tubeere nga tuwayawayamu tutegeera abo wawe gali kiri kitya ku ground banange mbalamusiza amanya namba emu namba emu muzeeyi amanya agange bampita Kabugo Haruna abasinga obungi bampita Mawa otyo muganda wange ate gwe wakikanze Farouk Mubiru Mamba muzukulu wa Gabunga otyo ensonga etuleese wano ya Lubaga South tumenye Lubaga South ani asobola Lubaga oyo kuba bamwepikira bangi tutandike oli kwani Lubaga South erina abantu abazze okwesimba okuva kwa parliament bangi nno ddala bayinza okuba bawera no 11 naye nze nja boogerako okusinziira buli omu nda busobozi bwe. Tuyina Alozias yazze ku kadi ya Nuupu Alozias Mukasa omwami Alozias njagala mwogerako ebintu bino wammanga Kyagulanyi nga yakawangula obubaka bwa parliament ekya Ddondo bwe yatandika okunoonya akalulu Kalubaga alina enjawulo nnyo n'abantu abalala bazze banoonya akalulu. Yalaga nti abadde mu service yalaga nti agassa abantu agasseeko ettaffaali atanajja na mbukulembeze abaddewo ng'aweereza abantu ku ground omusajja oyo yenna nnyini fako gy'owulira mu ndeeba awo fako eno erina abakozi awo abantu emirimu mpolampola awo naye abaddewo nnyo ku ground
ebintuntu obuntuntu obutonotono obwo abakyala bano obulina okwegatta biki ebyo abaddewo abadde mu struggle era ebintu bingi mbiraba agasseeko zambulensi zitambuza abantu bano abantu abalina obuzibu simanya nfunye obuzibu omuntu wange afudde njagala mumutwala bwe wati abaddewo ng'ayambayamba abantu muntuntu obutonotono otyo so tosobola mubuusa maaso katugende wa mzee omusajja agamba Rosias yasobola bwagamba ono muganda wange nga wayogedde nti Rosias yasobola oluusi nze nyinza omuwakanyamu alimba kubanga ekyokusookera ddala alina ekintu kyagambye nti ye Rosias okugeza fako okugeza obubina alaze nti kyekimu ku byakoze era ye yensonga nakyalaba nti yakola ki yakira olw'okugeza obuki obubina kati nze oyo Rosias nga nze ku lwange mba mugoba owulidde omusajja agamba Rosias ebintu byalimu byakugeza bubina ebintu bino tabisobola omutesitesi njagala ebintu bino tubirambulirenga abantu abakulu era njagala bateesa bannange ebintu bino byemba omuntu waba ayogera njagala oteeka ennyo okutu nga tonnagezaako kuwakanya point gy'ayogedde mbadde njogera omusajja ono ebintu byayina oba emirimu gy'ataddewo ku kitundu otegedde omanyi abantu baffe balina propaganda bwe bawulira nti omusajja alina fako balowooza balina ebintu omanyi wano ffe oba nkiyite oba tukyali so loko omulimu ogwo tegukola bintu bano byebalowooza byokka otegedde gukola ebintu bingi abantu obba masajinga abantu bazza emisuwa gyayo mu nteeko nga bwowulira ebintu ebyo abakyene bakolanga so omuntu wajja nagamba simanya awulidde fano nagamba bageza bubina si a point wabula point gyenjogedde ngambye omusajja alina omulimu gwe yateekawo oba gwe yatondawo ogubadde gwa abantu abamu emirimu abantu baffe mu kitundu so nonjogerako n'ebintu ebirala ate nekirala nzireko ku point simwogeddeeko nti yasobola wabula njogedde omu ku beesimbyewo nenjogera ku mirimu gye emirungi gyabaddemu ontegedde so mbadde ngezaako mulambulula ebirungi byatadde mu community na mirimu ki emirungi gyakoze abantu kuba twagala abantu abaweereza Farouk kiri kitya wa Rosias njagala tuba mixing bonna mbadde muwuliriza nnyo ebbanga ddeneko ekituufu mwamuka credit ogaba emirimu mu kitundu kyayagala okiikirira yagabyeko ku mirimu kubanga ataddemu kampuni era naawe abantu emirimu bangi abawera mu kitundu kyayagala okiikirira eyeba credit kale nze ku lwanga Rosias oyo simwinaako nnyo obuzibu lwakuba ate nze nnyina amunsingirako ani asinga nze ndowooza Siraje Kifampa yali musinzeeko Siraje Kifampa yali musinzeeko tuwe ensonga zo tubadde mu struggle eno ebbanga lyonna ery'emabega ng'omwami oyo Siraje twogera ku Lubaga House erimu LC 77 ebyalo 77 bakiyamani 77 aba LC naye tubadde abadde atambula omwami oyo kyalo ku kyalo na bigere ate nekikwewuunyisa omwami oyo si ye mugagga kubanga abamu bakikola olw'obugagga n'okwongera okwetutumula lutwewedde yesimbawo mwana wattu abantu tebasoba muwa mukisa kuyitawo ne bawa katolubwama naye era gwe baaba era olaba bye yakola nga byakisiru n'obuuza n'okwebuuza abantu batuuka n'okwegaana ng'oli agabaze siri weerubaga olw'omubaka amukiikirira nga kijja lowoozesa abantu nti alowooza ng'omubaka akola ki kubanga omuntu gw'otuma okukiikirira omuntu eba kifaananyi ky'abantu nti abamutumye balowooza bwe bati nga gwe batumye otyo bagamba nti gundi onaani katolubwama Kifampa amusobola omukulu nga bayogedde ku Kifampa era nga bowira Kifampa we yamanyi Kifampa we naye omuntu omutuufu nze nkugamba nti katolubwama abali awo wonna abakira olw'ensonga zino wammanga omanyi twogera wano twogera ku babaka ba palamenti osanga omuntu alowooza nti omubaka wa palamenti alina kukola mateeka gokka naye omubaka wa palamenti alina okusakira abantu be katolubwama ekyakikoze asogedde okusobola abantu be era bw'ogenda mu Lubaga awo abakyala bano bantunda busa ku kkubo bantunda nnyaanya bonna katolubwama basakidde alina ebibiina ebiwera 57
abina ebibinda by'abakyala oyo byagenza ateekawo ebiwera 57 aba boda boda sabo mbadde nsaba mbuuza omwami okujjako nga Katolo Bwama gwayogerako nze sigwe mmanyi kiri ku likodi munoonye obutambi bwa Katolo Bwama ng'alaga nti talina kyakoze yagamba bw'ati bwe mwali munnona nabagamba munsindike ŋŋende ndye kati nze nzikuse kati mumale munzeeyo kati tulye mbaweeko nammwe ye yennyini nga yeeyogerera mpozi Katolo Bwama gwenjogerako gwe si gwogamba naye ngamba Walubaga South Katolo Bwama kigoyogerako Katolo Bwama njogerako oyo yini Walubaga South kakati omukulu ono bambi alina ekizibu ekizibu ekimutawaanya kye kino yamanyi nti omuntu bw'ogenda kati oyinza oba omuzadde awaka basooka kubegera gwe mmere kyogamba abaana tebalya kati abantu ngaaba balina endowooza nti Katolo Bwama bwe yagenda yagamba mugende mumpendi kati nzize yalya naye yalya ne banne era bw'ogenda mu Lubaga South n'obuuza nti Katolo Bwama era Katolo Bwama toyinza kusangayo omuntu amugoba toyinza kusangayo omuntu amukuba miggo naye waliwo omubaka najja kubanga ti bano baganda bayinza oba bambi olumu bakyamukamu batebamenya kumamanyiza edda nali muto nga bwendaba briefcase nga mayindi bwe briefcase ebeera mu ssente kati bano abaami balaba ambulance ne balowooza nti ambulance baana awuliddeyo ayogera ku ambulance ambulance osobola gifuna walina ogipangisa n'oteekako ebipande nti ambulance n'osirwazanga bano bobasirwaza oyo wayita omubaka kakuzeeyo faluku nzijawuwo mbadde nsaba kubuuza sebo omuntu omukulu nga wogaye nti abamu babeera bato ne balaba ebintu bulala mbadde nsaba kubuuza ambulance kiba ki ekirala nga si ambulance bayinza ogireetamu eyo piriyodi bw'amala okugira eddayo sebo n'omusajja eyagula ambulance Alozias abadde akola ku byabulamu ebbanga lyonna ne byabadde akolako bibadde byabulamu kitegeeza alina obukugu mu ekyo byabadde akolako bibadde byabulamu omulimu gwe mu Lubaga South era gwabadde agabirako abantu emirimu gubadde gukwatagana ku byabulamu Faruku abantu lwaki bemulugunya nnyo Katolo Bwama ono kakati nzijawuwo nze omanyi nze nsiima wetagisa credit njiwa Katolo Bwama saagala mwogerako nnyo bubi kubanga lwakuba alina ekizibu kimu kyolumu akontana n'ebikolwa ebigambo bye bikontana n'ebikolwa ontegedde oba Katolo Bwama mukozeeko research erubaga eyo nga mwami mwabwayogedde mutaddeyoko ku ttafaali etonotono abakyala kubanga nze nzijukira akatale ke bayita akakadde akatale ku bumu obupya ewankulukuku ekabowa ewankulukwawo waliwo akatale akasooka akakadde then waliwo akapya akaddako then waliwo akala bali bakamenya n'okukamenya naye yajja ku maanyi ge nayimero n'agamba akatale kano tekalina gye kalaga olw'obulungi bw'abantu baffe ab'ekitundu kino era akatale ako baakamenya ne bazzeemu ne bakazimba olw'Akatolo Bwama resistance gye yateekawo n'ebintu ebitonotono bodaboda obutonotono abuguze n'obubiina bw'abakyala obwo obutonotono ataddemukko kasente naye bwe tuba tuli mu byobufuzi eby'ekikulu nga bwe tuli mu ggwanga lino ffe bye tulowooza olina okustikinga n'ebigambo byo nga tokontana na bigambo byo otegedde olina okumanya at a certain level nti waliwo abantu abali supreme abansinzeeko bw'okenda ku makya gwe Katolo Bwama n'ogamba akoze byakoze ne bw'okenda ku makya n'ogamba ng'olabyeko waliwo omuntu akusukulumyeko gwe n'olaga nti abantu nga omanyi bino ebintu bagamba fuba nnyo okulaba ng'ogwa ebyobufuzi bagamba fuba nnyo okulaba ng'ogwa mu mbeera abalonzi bo oba abantu abakutuusa ku level gye balimu otegedde Katolo Bwama yakera ku makya n'agamba kubanga katukkirize yagalagaana omugigi guno gwe tuliko gwonna gutunulidde nnyo Kyagulanyi yakera ku makya n'agamba nze Abakyagulanyi balina okunneegattako otegedde kyenkugamba you don't have even toyina even a political party tosobola gamba muntu abantu gwe balookinga at n'ogamba ye alina okwegattako so ekyo kyakola weeva embi mu byobufuzi bwe era nze nkubuulira amazima ekyo bwe kibanga ebimu ku bintu ebigenda omumusuula kyekimu ku byo sokolinda katono muganda wange kakati nze era simunafuya nnyo ntalina kyagasi wabula ensonga eyo yatuuka nnyo ku mikono gy'abavubuka n'abantu abalowooza nti Kyagulanyi ly'essuubi lyabwe
Otegedde so kyamunafuya nzire ku nsonga endala gyagambye alina ekigambo kyayogedde simanya abagula ambulance mabiki muzikyusa kyusa ensonga eyo ntuufu ku side emu ne si ku muntu gwe mbadde njogerako Alozias bino ebintu byenjogedde nkugambye bitandika way back emyaka 3 emabega emmotoka muganda ngevuze emyaka 3 ndozo osobola okutegeera kyebeeriko kitegeeze beekaddiye n'aleetawo nera talina emu era tulaba rali za mwami Kyagulanyi ng'alina za ambulance so this man is hard working. Okay. Yes. Muganda wa bagamba mbu Katolo Bwama mukwekyusa namba emu era ebintu byekigenda mukubya kwekyusa n'agira Bobi Wine. Omwami ono ayogedde bulungi ate mwebaziza Mutesa bulungi. N'ekyenjagala asooka ategeere ayiga okubanga ayimirira ku mazima. Omuntu okuvaayo n'agamba nti nze Katolo Bwama nsobola okubanga ekyokusooka mubaka wa Parliament. Hajo kubanga Kyagulanyi nga Kyagulanyi yabadde tamulaba manyi okuteguba musango kubanga omulundi guli era simanyi muganda wange ono bayajjaddiye Kampala ku mulundi gumuli waliwo besije nga wamanyi nnyo ekisumuzo kikutte wakati buli muntu nawe wabesije bamukuba Katolo Bwama nakola ki nakwata ekintu era kati yaliwo ekirala omubaka wa Parliament nga tonnagamba nti nguza ambulance osooka kumanya abantu bo balidde ki Katolo Bwama gwe mulamwa gwaliko kakati owulira linda ko muganda we nawadde obudde tozanyira mu budde bwange Katolo Bwama kyaliko yasooka n'amanya nti omukazi oli namwandu omwana we oli atunda kasooli ku kkubo we muwe emitwalo 5 n'enyimuteekamu ajja sobola oliisa omwana we n'okusasula ennyumba nga tannafa kubanga ono yabeesinze nnyo ku kufa nti osooka kuyoola mirambo oleeta ambulance osooka kumanya abantu bali batya. Katolo Bwama kyaliko Katolo Bwama kyasookerako kati ono gwagamba owa ambulance ate alina n'ekyo kyayogedde wali nti omwami ani ono wafako bw'oba okola ekintu kyonna zono omwami alina edduuka naye nga tennungi gyasootekako okuki oli bw'abaalanga akabina kakulembeza kubanga gwe mulimu gwakola ki kati wongamba nti faka ekola birala ate ng'ebirala tosobola birambulula teri omuntu yenna programu ziranga zigenda ku Bukedde TV basooka kulanga akagambo Bukedde TV kitegeeza kyeki gwe mulamwa kati saagala bwana Faruku otubuzeebuze nga tuli wano nga tuteesa twaga twogera ebintu by'omanyi omusajja toyinza kugula ambulance kuyamba abantu batannalya kakati nze omanyi n'ekizibu kyange nze nsikinga ku mulamwa ne ku point ontegedde nkugambye credit we yeetagisa giwa era nkugambye Katolo Bwama byagasseeko naye problemu yange n'omubaka we oba mwami Katolo Bwama gwakkiririzaamu ebyobufuzi byonna emyaka gye tubaddemu emabega yonna abantu bakooya abantu abatalina mugongo olwebw'oyogera ekigambo ne wayitawo ennaku 2 n'okikyusa kitegeeza oba ofuuse munnanfuusi lwaki nkuwa ekizampo Katolo Bwama ng'oggyeko obukulembeze bw'alowooza omwami ono simanyi oba alaba amawulire oba agoberera ebifa mu ggwanga a few days ago oba weeks ago Katolo Bwama yatuuka bamu interviewinga kwemu ku station zesaagala kwogera n'ayogera ebigambo bino n'agamba Katolo Bwama Kyagulanyi simuwalana naye abantu baba omanyi bino abantu baba otunuulidde nga balina ekintu kye baagala nawe ogezaako okubakola ki okubabeeramu so point eri nti tayagala kintu ekyo otegedde naye is forced by the majority otegedde ffe mu byobufuzi bye twagala tetwagala bantu batalina mugongo twagala abantu ng'omuntu ayimirirawo ku ekyo kyalowooza values we looking at values si ndowooza yo gwe gy'olowooza gy'okola ki gy'oyagala so njagala mwami Mawalo ategeere kiri kyagambye nti mwami Alozias afokasinga nnyo ku kyagambye kye ndowooza nti kiyinza okuba kyakuswavu naye mu nsi eri modern people doing fako is normal abantu okukola fako kiri normal n'ebintu ebirala bifaanagana bwe bityo ekisooka awadde abantu baffe emirimu ye point esooka ye kyalowooza mbuno simanyi omusajja aguza ambulance alowooza ku bantu kufa no ono omusajja awadde abantu emirimu bafunamu income ne beeyimirizaawo so njagala asigale nnyo ku mulamwa aleme kujabulula mukama wange omusajja agamba nti
Katolu bw'amatapinga ku Bobi Wine ayiseewo ekintu kye atuse ku ground nga ku ground wafu kati ayagala tapinga ku Bobi Wine naye tamwagala ye point ya Farouk ono omwami Farouk buyefuula omusajja wo omwami Farouk ayogera naye kyayogera ate neyekuba endogo kubanga agambye ayagala omuntu akola ki ayimiirawo ku mugongo nga yasoose nyina agamba nti Katolu Bwama yagamba agenda kulya nakati agambye akomyewo n'abalala bakole ki ate n'ogamba nti otayimira ku mugongo gwe katobanga gonyini bwetudda ku Kyagulanyi ono kyagamba kiri kitya Katolu Bwama ye obutakkiririza mu Kyagulanyi si problem naye kakati ono olw'okuba ye tamina watambulira mu mutima gwe agamba nti obutakkiriza mu Kyagulanyi ekyo kizibu. Farouk ensonga yo ku Katolu Bwama eri etya kakati omwami Katolu Bwama mpozi abantu abamu omwami ono yabuuzizzaako oli wajjidde e Kampala naye nange nja mubuuliza wajjidde otyo fwe tuberedde mu Lubaga South mwami mawo okimanyi nga Lubaga South yemu kuba yina abateesa abalungi ennyo mu palamenti mu birembe gyedda era nga bwe kimanyiddwa ennono ya Lubaga era bwe twabanga tulonda nga tugamba ate kati baleese Lubega ate ne baleetaani baleese Ken Lukyamuzi nga bonna basajja b'amaanyi omulembe guno gwe guleeseewo omuntu okujja mu palamenti nga kyenkana zezanyira mu komedi nga Katolu Bwama otyo olwaleero kituuse n'okuswazibwa abantu b'omu Lubaga bayinza okunjulira ng'olenza n'okugamba nti nze saamulonda naye nga ye yamulonda kakati Katolu Bwama nga bajjidde mu Solida balina abaana abakulira campaign omu ku bo bamuyita Kabanda Hassan naye Kabanda Hassan oyo yayiirawo Katolu Bwama omubiri kati omwami yo n'awangula bamala okuwangula nali ne Kabanda Hassan nga mugamba nti omusajja ono gwe mwalonze si mutuufu nno nnyo Nakatemba n'agamba nti omusajja mutuufu era omusajja ono ajja tutuyambako Kabanda Hassan yafuna ekizibu ne bamutomera twali awo ku Malukumbo nga tuli era kati wabandaba n'abampuliriza bamumanyi kubanga musajja w'amaanyi mu kunoonyeza Katolu Bwama akalulu ebbanga lyonna era kati ali ku Siraaji Kifamba naye Kabanda Hassan mugamba okoze otya ng'abasajja baagala ssente ki nyingi nangamba nnamba emu nti kankubira omubaka nti nja kunyambayo abantu banamunoonyeza nnyo akalulu sirikyerabira Katolu Bwama Kabanda Hassan bwe yakubira Kato n'amugamba MP nti nze Kabanda Hassan nkutegedde taata nno nfunye accident nti essebo ndi wano ku Malukumbo nti akasente badde nyinawo katini nti naye mbadde oba oyinayo ku busobozi omanye ekigambo kye yamuddamu era kyekyandaga omubaka gwe baalonda yagamba atya fa ulira omusajja w'ebigambo ebimu n'amugamba wayi n'amugamba fa okiwulira amugamba fa omusajja ajja kuwuta essimu andi kakati omanyi nze bwe mba njogera puroguramu oba bwe mba njogera ebintu sibyogera kusanyusa ate soogera kuwaayira kati waliwo omuntu ayogera olw'okuba ayogedde ku muzindaalo n'agamba nti nze nina okwogera Katolu Bwama abantu bonna abamukolera kampeyini ze basasula akyalina bula kati waliwo omwami omu bayita Bosco Bulwama mumanyi waliwo bayita Mukasakadeya mukasa mumanyi abantu bonna abakolera mwami Katolu Bwama mwebali era akolagana nabo ate ekirala nono yenyini ewa maama we si lunaku nti awaayo emmere ono wenyini gwe ate obanga nga maama we si lunaku nti akola ki kuba olwo oyinza okuba nga oyo munno ate oyogeranga nnyo ebigambo ng'omaze obbifuna mu ddwaliro waliyo ngambye nga tuli bwe nkugamba nga tuli kitegeeza kwendi ennaku z'omwezi ali meka ate tugende eyo bw'oyingira bwe nkugamba nga tuli ddwaliro kitegeeza naliko n'ojja n'owaayira olw'okuba bukedde TV wuliriza saagala olw'okuba bukedde TV oleesa omuzindaalo njogedde ku mukutu bulaza saagala olw'okuba bukedde TV ereesa omuzindaalo wali otandike okuwaayira abantu yogera ekintu kyeweekakasa awaayiriza tavunaanibwa nti wayogera ebyobulimba awaayiriza tavunaanibwa nkugambye omusajja amuyita Kabanda Hassan waali kankulagirye wakolera paka
ewa vivo olabawo uliriza paka eyo wejemu ebintu byokuwaayira ati kati wemba mpayiriza gano mazima gakugamba Mwami Faruku kakati bwe tuba tunanyumya ebintu bino njagala ebintu bimwe bigende ku record. Muganda wange Mawa nkuwanye ekitiibwa. Nkuwanye ekitiibwa era kyovola bwe mba nyumya naawe ebingambyo by'obufuzi oba by'obukulembeze nkuwa space n'oyogera. Nkwegayiridde bwegayizi bwe tuba tunyumya ensonga ezikwata ku kitundu. Omuntu waba ayina ekintu kyaleeta nga bwino saagala okinafuye okivuluge kubanga aba ayina ensonga era akugambye yaliwo. So omuntu waba ayina ensonga gyaleese nsaba okkiriza omuntu agiguse tugende mu maaso. Ekyokusatu nga njogera ku Mwami Kato Lubwama. Mwami Kato Lubwama ekifo kye bayita honorable. Ekifo kye bayita honorable. Abantu bano balabika balowooza tuli basirufu abamu. Naye omuntu okuba omubaka wa parliament bakugamba honorable ekintu kya honorable abantu bakimalamu essa. Omuntu honorable aba wa kitiibwa kitegeeza omuntu w'ekitiibwa. Otegedde? Kato Lubwama emyaka gy'amaze mu parliament etaano nze simulako okufulumya parliament nga n'ekigambo kyateesa. Ku record. Kiri ku record. Owulira? Ffe bwe twabera mu tumala beeno mabega. Otegedde? Tubala beeno mabega. Kamera zibanoonya bunoonya. Otegedde? Ku record. Nze simulaba nkonga ayina. Erubaga olagiraba. Lubaga nnene. Eyina ebizibu byayo. Otegedde? Naye ebintu byonna tewali kibalita kufulya parliament. Omuntu okubanga okiikirira ebitundutundu by'ekibuga nga Lubaga olina kubanga oli sharp. Otegedde? Ng'oleeta emiramwa n'ensonga kufulya parliament. Olaba abasajja b'erikoboko baleeta ebintu ku parliament kufulya parliament. Owulira? Naye gwe Kato Lubwama emyaka etaano twetaaga abantu abessa omuntu abali sharp abantu abasomye ku level ennungi abasobola okuleeta ebirowoozo by'abantu kufulya parliament. Mwami Mawa ng'omusajjawo ensonga ze basinga omulabiramu ng'ali New York ali mu shorts ali ku holiday tebamulabangako ng'ateesa budongo otube bateesa basajja. Ekizibu kye nafunye wandeese wano n'abantu ng'abantu benjoya nabo ebintu bye boogera kati omwami ono muteesa mulungi n'ate olumu yeekuba endobo kubanga akugambye ti Kato Lubwama twagala tafaanana kitiibwa kya mpaka waki n'ogamba nti ageza fako wamupimidde wa nti kwegamba waliwo abantu n'ogamba nti ye ono ageza fako gw'oyagala okusindika mu palamenti wamupimidde wa nti yajana ekitiibwa kya palamenti. Kakati n'olaba nga abantu abamu ayogera ekintu ate n'amala n'akola ki n'akubuzaabuza. Ekyokubiri linda muganda wange ekyokubiri kyoyogedde kiyinza okuba nga kituufu ti Kato Lubwama tomulabangako ku fulo yaki ya palamenti. Omubaka wa palamenti n'agambye akola bintu ebi akola amateeka okulondoola ssente za gavumenti n'okuyiyiza abantu era abantu bangi nnyo n'okudda wuliriza alindako Katonda wennyini mbadde nsaba nkusala ekirimi Mwami Mawa omubaka wa parliament ekisooka mu byonna by'osoose okwogera ebirowoozo by'abantu kyekisooka okubituusaayo kubaita okuteesa mufulepa tayina lunaku na lumu yalesa kirowoozo ky'abantu b'erubaga. Ogambye nti omubaka wa parliament akola ebintu bisatu tokyogedde ekyo nekugamba ekisooka akola amateeka. Ekyokubiri okusakira ki abantu be n'okumanya abantu be beetaaga ki mu palamenti. Wuliriza sikkirizigana Mwami Mawa sokolindeko ekintu kyenjogedde ekyokugamba ebirowoozo by'abantu sinnakiwuliramu kyekisooka lwaki akikuba akuba emabbali. Wuliriza sikusaka ekyo sikusaka ekironza omubaka wa palamenti ekironza omubaka wa palamenti guba muzindaalo gw'abantu be yakola ng'omuzindaalo gw'abantu be okutuusa ebirowoozo byabwe ku fulo ya palamenti. Exactly ekyo kyenjagala akikola takikola. Mwami Kato Lubwama kiri mu likodi nyinza okuba nze ndaba bubi naye okusinziira bwengobera ya palamenti eyo ng'eteesa nze olunaku wenalaba Kato Lubwama mu palamenti nga bamulaga yali azinira wagguluggulu kugundi yotagikwatako ng'aliwabukabuka okitegeera ekitiibwa kya Lubaga mu Kato Lubwama akisudde muguluka. kyoyogera kyeki nze kugamba ennyimira ku kintu ti abaami bano bambuzaabuza basoose ne bagamba nti omwami ani oyo Alozias akoze emirimu egiyamba abantu baki abawadde n'emirimu mu Lubaga ate batiika n'alesera ambulensi ate ko batuuse
kukyakatolubwama ate bagamba nti omubaka alina kukola ki kubeera eri n'ateeseza alina buteeseza eri n'akola ki n'agenda. Nze njagala omwami ono ategeere kituufu kyoyogedde ekyababaka wa paalamenti nti ekitiibwa kyakola ki abantu abaliwo kati si Katolubwama yekka naye abantu abaliyo ababaleetera ebyo yemmwe mmwe nga bwe tuli wano ti bwolaba ayisizaawo ambulance ng'ogamba yalina okugenda okitegeera kati mmwe bennyini bagende mwekuba endobo njogera n'abantu nga simanyi oba wabajjeewa nti omuntu yennyini yekuba endobo omuntu yennyini yekuba endobo ono yennyini aga nti ayisizaawo emmotoka n'azimbya fako yasaana okukola ki okuyingira paalamenti ate yamala n'agamba tuzeewo ekitiibwa kyaki ebintu bino bigenderere. Bwe mbadde nnyonnyola omwami ono nkugambye nti omwami oli Aloysius bwe tumwogeddeko ne ŋŋamba awadde ab'omu Lubaga emirimu kubanga era fakitole ze ng'azikola oba kampuni ze yasooka zikola mu Lubaga ekyo ate nga takola bw'omu kitegeeza abawadde emirimu. Nze nno mu ndowooza yange kati oyo ne muteeka wabbali nti akoze omumwa ogugwe mwami Katolubwama. Nze sikakasa nti mwami Siraaje yali badde alina waateeseza naye Katolubwama bamuwa platform okumuyisaamu okusobola okutuusa ebirowoozo by'abantu. Bw'aba akifunye ate n'atawuteesako wadde akantu n'akatya ebbanga Katolubwama lyamaze mu paalamenti emyaka 5 abadde akyogera lunyi nti nze nabagamba munonde ndyeko sina kye nagenda bakolera tumikisingemu ne Ken Lukyamzi nosopalinde katono nze nzikiriza nti omulembe gwe tulimu guno ogwa gavumenti ya dictatorship ow'ababaka bwe tuli nga bangi olw'abantu baffe okuba nti tuli bubi on ground ng'oggyeko obuweereza omubaka ebintu by'alina okuwa mu kufula ya parliament n'obuweereza obutonotono obwansi tubwetaaga naye waliwo ensonga ezikakatikako ezisooka ng'omuntu mu kifo ekyo otegedde ngezi ogamba nti okuteeseza abantu n'ebirala ebifaanana ng'ebyo so sijjaako kigambo ekigamba muganda wange Mawa njagala ebintu bino tubiteeke mu mbeera ennungi etali yakujereegerera otegedde kubanga ye ekigambo kyo emu ku bizinesi za muganda waffe Aloysius azijereegerera otegedde naye kino ekintu kyetwogerako ebimu ku byo biwadde abantu baffe emirimu n'okuba nga basobola okubaawo ne famire zaabwe ne batambula bulungi nga talina kweraliikirira. So omuntu aba abadde n'obuweereza nga tannafuna bukulembeze ffe tugamba aba abadde nabo watiifu afunye obukulembeze otegedde bw'oba osobola okulabirira famire yo ng'ofuna emitwalo 2 watiifu ng'ofunye miliyoni otegedde tugamba oba osobola okulabirira famire yo ng'olina emitwalo 2 ate bukikya ku makya ng'ofunye miliyoni kitegeeza obuweereza bwe eri famire yo bujja kweyongerako. So omuntu tumulabiramu anga egamba nti bw'aba asobodde okuprovidinga ku kitono ate bw'afuna ekinene. Katolubwama biki ebimulemye okukola e Lubaga tusooke tutandikira awo biki ebimulemye ebyobufuzi nga tubiddako kansooke nkubulira ekintu ekiri so open ebyobufuzi nga tubijjamu saawa zino Katolubwama alaze abantu alinga ali mu opposition otegedde kyetulowooza naye at some extent ne tugamba nti lwakubadde alaze nti naye ekigere kye ebigere bye biri aganaaga otegedde ffe twagala abantu nga bavaayo obusimba n'agamba nze nyimiridde wano bye bitusumbuye eggwanga emyaka 35 otegedde abantu abo tutakakasa nti balina ki balina omugongo twagala okereye ku makya ogambe nze nyimiridde wano so buli bw'obeeraawo ng'oyimiridde ng'olagaaganaaga bw'oba WNRM njagala ogamba abantu ndi WNRM bw'oba wa DP gamba abantu ndi wa DP otegedde ebizibu na tufunye mu ggwanga lino bantu batalina mugongo ng'ali wano ekigere ekirala kiri wano wabula ye anoonya weevu anoonya ki weevu nkugambye wikisi emyezi emirondanize yagamba abo bakyagula balina okuneegattako nze ndi w'amaanyi ku bo wikisi entono enye mabega yadde agamba omanyi ebyobufuzi abantu bano olina okulaba nnyo abantu kye baagala naawe n'okola ki si wala nanye Kyagulanyi oyo naye gyaliko amasannyalaze yaliko amasannyalaze kitegeeza naawe onoonya amasannyalaze toli mukozi mutuufu so twagala abantu b'ekigambo kyabe balina Faruka we ngambira nti lwaki tuleeta gundi ono
Kenny Luchamuzi n'amusiguukulula n'amugjawo. Mpozi abantu ba Lubaga South bafunye ekizibu. Abantu abeesimbyewo bangi ng'ate abantu abeesimbyewo mwabo mulimu abalina obusobozi. Baliwa. Kenny Luchamuzi oyenja mmuzi ebbali. Ate lwaki? Anti Kenny yafuga Lubaga ebisanja ebyawera. Era bwe yabeera ngadde ebbali n'aleeta muwala we nabona abakwatamu ekisanja. Bwe yamala muwala we bakwatamu ekisanja muwala we n'avaawo. Ate era n'akomawo. Ne bamuwangula buwanguzi. Kenny Luchamuzi nsuubira waliwo emirimu emirungi emirala egikolwa mu ggwanga wano naye nga si bubaka aleme tulowoozesa nti omuntu atabeera MP aba talina mulimu. Kakati Kenny Luchamuzi atutadde mu mbeera egamba nti omuntu bw'ataba MP atasobola kuweereza ggwanga. So nga ate Kenny Luchamuzi ng'omuntu okulabirako mu byobufuzi bwa Uganda alina ebintu bingi by'asobola okuweereza eggwanga nga si MP. Twagala we yakoma waba alina kye yakola ekirungi. Aleme kukyonoona ate abala bongerezeeko asigaleyo. Kubanga yatuleetera muwala we mutulaga kitegeeza era yali agamba nti nkoze iki nkooye. Ate kati bw'akomoolaga nti era njagala atulowoozesa nti essente we zamuggwa ze yali akoze akomawo okukola nki. Anti Kenny agamba nti akalulu mwagenda ne mukonoona ne mukawa Katolu Bwama n'akola ki? Buno bwagamba Wakatolu Bwama kyova bagamba nti Katolu Bwama abeerewo. Baganda bange bano bateesa bulungi nnyo. Kati ate olumu oba nze sitegeera ne beekuba endobo. Tubadde wano w'ovidde ku mwami ono nga tugamba nti omubaka wa palamenti Katolu gundi Lubaga tekyalina mubaka akola ki? Owensa ateesa. Nga tugenze kuteesa kuba bagee Katolu Bwama tateesanga mu ki? Mu palamenti. Netutuuka ku musajja ani Kenny Luchamuzi. Kirizagana fa abantu aboogera amazima. Lubaga eyinza okujobola bwe mbadde njogera ku byakato soogedde kuteesa. Sinnagamba ndi katateesezza naye njogedde ku kukolera abantu ebintu bye n'ebitonotono byako ebikola ki. Bwe tudda mu bantu abateesa Kenny Luchamuzi ye musajja ateesa mu palamenti ate ye musajja ateesa ensonga ng'ekwata ne ku Waluwa ne Waawa kubanga yalwanirira Ntobazi. Ekyo ndowooza okimanyi bulungi kijjukira ng'era ye ku nsonga eyo akola ki. Kati ate bwe tutuuse bano bambuzabuliza nga ate bateesa bulungi bwe tutuuse ate ku Kenny Luchamuzi omwogerako ate ne baga takola ki. Ate nga wali bagambye baagala mu ki lindako ate nga wali bagambye twagala omuntu akola ki ateesa. Nze nno ngamba bwe nti Katolu Bwama omugjeeko Kenny Luchamuzi musajja mulungi asobola okukola ki. Bwe tudda ku kiro kyange nti kuteesa palamenti ngo kwegamba bano njagala banjawire ebintu ebyo kubanga agambye nti kufula palamenti Katolu Bwama takola ki tabaako. Kati ate n'otuuka kwasobola okuba nga kufulo ye asobola obaako wadde no wansi takoze eki tazze ate naye n'okola ki n'omugoba. Kale nze ndowooza nti abaganda bange omusajja ekitava ku Ssengejjero Omuganda yagamba nti kyamala ne kifuuka Wankindo. Si mubi naye nga ate aluddeyo. Luchamuzi nze namulaba nnyo ng'ali mu palamenti ne be yakola nga yeesimbye ne Damiano okutuuka omuwangula namutunuulira ddala ne be yakola tebyali bibi. Naye omuntu n'ofuga Lubaga katugambe ebisanja 2 oba 3 n'ova mu Lubaga n'oleeta ne muwala we naye nekukkiriza abantu ne bamuwanga akasiimu nti omusajja ono katufuze katumuweere ne ku muwala we bamuwayo ekisanja. Olwaleero Kenny Luchamuzi ayina eggwanga lirina emirimu mingi egy'okukola naddala ng'abantu abo ba elders mu byobufuzi ekiwulira balina ebintu bingi basobola okukolera eggwanga era ne baweereza abantu. Olwaleero waakomawo n'agamba nti ate nkomyewo kuwa MP nga yafuga ebisanja obanga 3 n'awamu ne muwala we ate kati n'akomawo. Atulowoozesa nti omulimu ku nsi wano oguliwo mu Uganda gwokka olina kubeera MP. Farouk omusajja agamba nti Kenny Luchamuzi nga atwesibyeko nnyo lwaki takola ku mirimu emirala nga bwali veterani. Ebintu ebimu nzikirigiziganyako ne baganda bange naye Kenny Luchamuzi nze nsuubira ebisanje bya savinga mu parliament bimala. Era nze omu kubalowooza nti alina emirimu emirala gy'asobola okugatta ku ggwanga lino ng'egy'obwannakyewa
tegere mugana ngejo bwanna chewa kubanga musajja muyivu ayina ebira byasobola okutukolera naleka emijiji n'emito egisinga okumanya biki bijetaaga nyina example gye ntera okuwa abantu ne mbagamba nti olwaleero muganda mwezi okuba oyina omwana wo ewaka nembeera mu sitting room yayagala kuzanya ku mupiira awo mu sitting room nenga gwe omugamba tugende tweba nenga saayagala kuzanya ku mupiira ayinza okuba ayagala ice cream nenga gwe omugamba tulya akawunga so njagala abantu bano abamu bakimanye nti guno omujiji gwe tulimu omuto gulina ebintu bye gusinga okwetaaga otegedde ate abantu abakuze emyaka gye basobola kubanga basobola okugiwa tebakyasobola bitegeera so mbadde mbasa abakola emirimu emirala egyo bonna kyewa oba bafuuke abantu abebuzibwako otegedde bweba tugeze Nassolo oba Lozi asaze n'afuna obukulembeze mu kitundu ng'asobola okujja nebuuza ku Kenya otegedde Kenya asobola okubaako emirimu gyakola emirala egyo bwanna kyewa naye kyetwamuwaako ekimala Kenya alinga atugamba nti parliament esobola kuyimirirawo nga taliiwo otegedde alinga atugamba talina mulimu kati anoonya mulimu ate nga ffe twabakkiriza nti basajja b'amaanyi so bw'omala ekisanja kiramba ate ng'wayise emyaka ate twakuwa ne muwala onooleeta kitegeeza olinga gwe agamba bano etulwanyisa balemedde mu bukulembeze ate nawe oyagala kufuuka omukubo no waliwo abantu bangi abali makyuwa abasobola abalina capability esobola okwongera Lubaga mu maaso mu bana abantu 11 tugende wa Kifampa ono ali atya omumanyi Kifampa ng'empu erinnya Kifampa ndowooza ddala Kifampa kubanga bwe tubadde tulondoola ebyobufuzi bya Uganda nga bibadde bitambula kati nga mu Lubaga awo owulira oyo mukyala Nassolo abadde wa DP Katolu Bwama abadde wa DP bantu bangi ababaddeyo Ken Lukyamuzi yesimanyi mukulu ogwo bwe guli mutuufu nja kuba muwaayira naye omwami ono engeri muganda we gyali nti amanyi ayinza okumbuulira entambula ya Kifampa bwazaabeera mu byobufuzi bwakati tulina Bobi Wine abantu baga nti ennyimba zabadde ayimba badoozi we nga ziruŋŋirira omuntu wa wansi nga zikwata ku ki kati nze sijja kwogera ku Kifampa nja kuba nnimba naye mpozi kesinza kugamba nti sikwogereko abantu bano be batubuzaabuza kubanga amalala aga nti twagala Muteesa ayina amalala agamba nti mujiji muto kugamba n'owuliriza n'ogamba ku byonna ayagala ki ayagala mujiji muto ayagala Muteesa agambye nti omulembe gwetaaga abakemi kyamuzi basajja bakati nze kyenzikiziganya nabo kyenzikiziganya nabo nti Ken Lukyamuzi bw'aba asaavinze akole ki awummule ekyo kituufu nate bw'omala oga nti ate awummule ate twetaaga mujiji muto ate twetaaga Muteesa ogamba tuleete olina waba tateesa olw'okuba muto omusajja katubuli ekifamba ali atya Siraje Kifampa musajja wa Jema otyo ate ebbanga lyonna Kibirige Muhammad Mayanja lyabaddewo nga yeesimbawo era Kifampa abaddewo ne mu kulonda okuwedde okwa Lubaga South Kifampa y'omu ku baawangula Siraje Kifampa mu bintu by'obusiraamu abadde wakati nnyo era ne kakiiko kwali akoze ebintu bingi wano ebiyinza okulwanira naye bambi ng'amaanyi ge olumu gaba matinitini naye mu Lubaga South abantu ba Lubaga toyina kyalo kyogendako ero simu otuuka nga tebamanyi Siraje Kifampa atambuza bigere ebbanga lyonna Katolu Bwamba abadde mukulembeze nga Siraje wabayitamu mwe muli awo ng'atuuse abaye mujebali kyekiri wano kasobodde okola n'akabakola ki n'akakolera kati Siraje oyo nze mulabyemu enfuga omanyi ngenda kubuulira ebiseera ebisinga obungi omuntu nga tayogedde tosobola mujajingwa nti oyo ategeera oba tategeera kakati okwogera kw'omuntu kutandika omujajingisa nti gundi ono obukulembeze buno butujajingisizza abantu tusobola okulaba Katolu Bwamba nga tugande musajja w'amaanyi betumuwa tulabirawo ng'akulembere n'ogamba muntu atomera okitegeera n'osangayo ate abalanga bagamba nti affe twalonda gundi naye ate bambi twalyoka ne tumulonda kakati omuntu Siraje ono nze kyembadde nsaba abantu ba Lubaga bwe kiba kisoboka tumuweeko ku buyinza tulabe okusinzira ku kyakoze ng'ali wansi musajja mwavu si mugagga nnyo alinamu kasente katinitini naye abadde akakozesa okuyamba ku bantu
ate olwo wanaaba agenze kutooka. Kifampa ali atya Farouk muganda wange omusajja agambye Kifampa ono Kifampa muwadde omukisa. Kifampa simumanyi nnyo, saagala nnyo kulimba naye ebipande by'embirabye bwe mba seerabire omusajja oba alina ekirevu namulaba ebipande bye mbadde mbiraba naye lubaga oyo mutambuddemu akaseera naye simuwulirangako nnyo Taliyo ku ground. simuwulirangako nnyo naye sisobola kunafuya byayinza okuba nga asobola okukola oba ne byali akozeeko naye njagala tukkirize nti ebyobufuzi we bituuse kati oba saagala kuyita kuwaba ne birina step gye bikutte oba eddala ku bigenze at some point obubaka ng'obwa parliament embeera gye tulimu ate gavumenti eriwo gye tuyina ye yabikola erage ereteke mu mbeera nti omuntu oba tosobola ku affordinga kufacilitatinga bintu nga bino tosobola kufuna bukulembeze era yabijjamu okulowooza nti omuntu obuweereza bulina kubanga omuntu nga talinamu kasente cause tumisinza abantu bangi abalungi fact tumisinza abantu bangi abalungi ne bambera okuba tebalina busobozi busobola kulwaniga campaigns zino n'ebirala tumamisinze bangi so mwami Kifampa ayinza okuba mulungi naye amazima gali nti lubaga tejja muwa olw'ensonga zino wammanga Ziriwa. akalulu nga bwensosa okugamba kateereddwamu ssente nnyingi ground abantu bali bubi omuntu bamuwoneka sukaali n'agenda n'alonda omuntu kubuulira abantu balowooza omuntu okujja n'agamba nti bannange mbataleddeyo kano bafiiriddwa abantu balowooza okufiirwa n'omuntu nebamugamba banne mbawadde emitwalo 10 bwe buweereza otegedde so tufiiriddwa abantu bangi abakozi abaali badde bagatta ku ggwanga lino olw'okuba tebalinamu kasente kasobola okufacilitatinga mbeera gye tulimu. Muganda wange tugende wa Mukaaku omumanyi Lubega Samuel Mukaaku mumanyi Lukaku ali atya era Mukaaku oyo Lubega Mukaaku lwakuba nti ngera muganda wange ono wagambye nti ebintu bigenze bikyuka naye ng'ate Mukaaku bwe tudda mu direction ennungi ey'okuba nti musajja amanye ebintu kikyo nga tuzze bali emabega nti okuteesa n'okutegeera Mukaaku musajja muki asobola mulungi naye enduulu eno tagirina wafuukira omubya enduulu eno ey'abalonzi eriko naye nga Mukaaku ng'ono wage tufirwa abakulembeze abalungi era omusajja ono ndowooza tunaavaano bajjamu wayo soda kubanga ateesa bulungi nti olabanga Mukaaku twamenyi mu mulembe guno tufiirwa abantu abalungi abandi badde bakwata obaka bwa palamenti abandi badde babeera bammeeya nene tufuna abantu ab'ekibogwe olw'okuba bayisizaawo ambulance mu kkubo naye n'ofiirwa omuntu olw'okuba talina ssente tawulika ku mawulire takola ki naye nga Mukaaku ebyafaayo byewobiwulira Mukaaku musajja muteeketeeke musajja mulungi sente tazirina ate n'omulembe guno enduulu eno sente zezikola enduulu nedda kati Kyagulanyi sente zataddemu naye Kyagulanyi alina waagenda n'otamulaba Museveni tazirina kakati embeera y'ekyo gamba nti ekyo kakati naye ngaeyo tuvuddeyo ne tudda ku kyumba ka palamenti kyomusajja Mukaaku musajja muki ekyobwaka wa palamenti kimujjamu in fact bw'abanga agenze kufula asinga ne Kato Lwama bw'abanga agenze kuki kufulo naye omulembe oguliwo kati n'embeera tasobola poza ate omukazi ono Luginiya aliwa oyo omukazi ku nsonga ya Mukaaku baliriza Mukaaku tugende wannaso kakati Mukaaku twogera ku musajja abantu 12 Mukaaku yali mwannu ne bamumakani si oyo gwe twogera era akyali newankubadde baje mu naye era akyali naye twogera ku musajja abantu 12 abatandika Nkoba za Mbogo gwe twogerako kati ye Mukaaku Nkoba za Mbogo mutandika ku bantu abamutandika Mukaaku y'omu ku bo mu byobufuzi bya Uganda abimanyi akana n'akataano abigenderedde nnyo tabikomye Uganda agenzeko n'Ebungereza okwongera okkenkuka mu kyakola akimanyi bulungi naye kyekimukuba omanyi ngenda kubulya ekintu kimu kino nakibagamba mu Uganda oba mu Buganda
fwe tuba tusamira waliwo baddeko mu kusamira gosuliddwa mu kusamira waliwo kye bayita emmandwa emmandwa eyo ejja neetula ku muntu naye omuntu watuulako emmandwa kabe mwana wa myaka 4 ow'ekinaana ogamba bugani tusansukula bajjajja tosobola nti nze mpangadde nnyo ku kyalo kuno ng'oyo mugeyita ntya jjajja kikyotegeezaawo teyamutuddeko emmandwa tumwesonyiwe temuliiko omukaaku emmandwa tezimuliiko mukaaku mulabyeko naye nze ekyenyiza okwogera ku bukulembeze oba n'ebyobufuzi oba ebintu byonna kubanga ebyobufuzi biringa any other business. Ebyobufuzi byetaaga omuntu nga yeeteeseteese bulungi mu kintu kimu kyagenda okuyingiramu. Ebanga business gyokedde ku makyano ganjingidde buyingizi. So olina okumanya ki kyogendamu ne byennyina okukola. Otegedde bw'oteteekateeka bulungi ekizibu kye tulina bannabyabufuzi basinze okufuna bonna boolaba batafunye mukisa kufuna bifo ebyo. Ajja n'avuganya omulundi guno ogubaddewo. Bwe kuggwako bw'atafuna tugezaako tekyakusatu kyakubiri n'addayo mu bibye. Otegedde ground ye nesigale kubanja abantu basigala bakubanja oliwa. Otegedde so abalina target n'ebigendererwa by'amaanyi bo bwe kaggwa basigala bakola ki? bateekamu Tubalabyeko nsobola okugereza wane Makindye mulya Nyamoyo waliwo yesimba yakwatanga kyakusatu naye yasigalamu ng'ali in touch n'abantu era ekisanja ekyaddako yali obwa mmeeya. So abantu baleme kulowooza nti bino ebintu byakugeresa mbugeresa wabula olina okakasa nti kyozzeeko oyina mission erina okutuukirizibwa. okay So balina okweteekateeka bulungi muganda tugende wa Nasolo ali atya ye omukyalo oyo Nasolo Virginia ababaka bonna abali mu lubaga era mubatunira obulungi ono omwami alina kyeyagambye kuyadde agamba nti buli munju mwali ate ku kigambo ky'okuba nti buli muntu Virginia alina ekintu kyakoze ekiyamba abantu ate gyali waggulu waabwe Nasolo kubanga Virginia alina kampani ekola plastic eri muki kampani ekola plastic eyo so okuwanga ewa abantu emirimu abawera 10 mmeka ebikopo byonna simanyi plastic badde bamugula teri mu makaga tali mu kikopo teri mu makaga tali mu baafu otegedde naye nga omukulu ono bano abasamira manyize simanyi byakusamira agambye Mandwa erabika abantu tebamulabyewo naye nga Virginia kati kino nkikubuulira amanyife tuli abantu aboogera amazima Virginia asiga n'omubaka wange Katolu Bwama bamuyinza olowooza nti obwedda Nasolo ekimukuba yembeera y'ennaku zino eriwo ey'ebyobufuzi gono bwagambye nti ebyobufuzi oli tatunuulira muntu alowooza nti ayogedde nnyo alinnye ku mmeeza akoze ki yalina okulondebwa ayisizaawo ambulance neyeewuba tomanyi obeetwala na nnyanya ze ambulance neyitawo kati tulina wano no nze njogera ku mbaka wa paalamenti yenna oba omuntu yenna ng'ayagala ki olina akeera nayisaba ambulance n'ogamba nti emirambo gye basomba bagusombye jjo bagusomba ku 11 bagusomba ku 8 owaayi tetukusomba ku 8 n'ogamba ambulance esomba emirambo buli kaseera naye nga Virginia mukazi mulungi nnyo twandimuwadde chance era nze nkubuulira ku bantu babiri bwe baba tebalidde abantu beerubaga nga mwagala ekintu ekitambula Katolu Bwama mulaba nti akuse nga nammwe temwagala kuba ku mulundi abagamba kajje nammwe mulyeko bwemanga ne mwagala mmwe kulya nga mwagala nti yakusaaveewo omukazi Virginia oyo mukazi bamuchance njogereko ku mukyalo oyo Nasolo nina ekintu kyenatula wansi n'endowooza ku mukyalo oyo mukyala mukozi tosobola kumuleka amabega ku bantu abakozi statement mwami Mawagi ayogedde mukyala kituufu mukozi ate ng'oggyeko n'ebiri ebya plastic ebintu abantu basuulasuula ebya plastic badde ne babigula ku bantu ne babikuŋŋaanya n'agamba ne babipima ne babigula ku bantu ne baddamu ne bakola plastic.
so alina ettaffaali lyagasse ku kitundu naye nga bwe nnakugambye wali nenkugamba tuyina embeera by'obufuzi egireeti bano abantu benkugamba Alozias Nassolo olunaku bazanye batya geemu yaabwe mu kalulu oba abantu babagambye biki bubaka kibatuusiza eri abantu asinga okuweereza obubaka ko nze simujajamye era sigamba munafu naye obubaka bwoweereza abantu bajja okusinziira ku lunaku olusembayo bagabe bakuwadde ozannya otya mukyala Nassolo ono nze nno naye nyina ekirowoozo ekigamba kubanga yagendako mu kamyufu mu kaadi ne bagimumma sinde ekya people power nga bamanye ebibiina bisobola okukola ki okwegatta naye bwe baddayo naddayo mu DP kaadi ne musimatuka naye nze naye n'ekirowoozo kigamba omukyalo yali badde mutuufu ogenda era singa atunuliza abantu abamuli ku lusegere singa bamutunya nnyo bali badde bamugamba n'esimbawo kuwa mmeya bw'ekibuga Lubaga twali muwadde kuba twaligambye Joyce Sebugwawo kyetukuwaddeko kimala dako ebbali tuleete amaanyi amato kubanga noono omukazi era asobola okukikola kuba mmeya naye nze siru nsigalayo nga ŋŋamba Alozias is the best candidate. Alozias lwaki olowooza nti tasobola era ali wiiki ku Katolo Bwama? Alozias lwaki ŋŋamba nti ali wiiki era n'obutasobola bwe nti si bwa Nuupu ndi ajja kusobola kakyogamba ndi Nyanzi ajja kusobola lwaki kuki si bwa Nuupu ndi ajja kukola ajja kusobola Chairman Nyanzi olwo bw'olibanga tutuuse mu mbeera eyo ate tulimwogerako naye nga Chairman Nyanzi lwakuba nti kyekiriwo naye nga tasobola. Nze mbadde ngamba Alozias engeri gy'ali wa Nuupu tumuwe tukole ki? Alozias matovu engeri gy'ali wa Nuupu ate ngono yagambye emmandwa n'omuyaga oguliwo asobola okubayita mu nkwawa n'atwala ekifo ekyo olw'ekyo naye ng'omuntu eyandibadde omutuufu okulonda bw'oba tolonze Katolo Bwama olina kulonda Virginia Nassolo ate n'olwo omwami era kyegendi omwami ono era soda zange zijja mutta nti bw'otunuulira ng'ogenze wali mu maaso olaba nga n'omukyala era bw'omuwa ekifo ky'obwa mmeya nga Lubaga lwakuba tekikyasoboka era asobola kubanga byakola bye bantu bye beetaaga. Omusajja akubye ebituli mu gundi mu Alozias agala Alozias ono abulamu wa kibogwebogwe kakati golowooza Kifampa amusobola kakati ensonga zino bbiri tezeegatta tosobola kugamba nti yesi oba no oba yesi tulina kubeera ku saidi emu olina kubeerako kintu kimu abadde atubuuza mwanyi kakati omukulu ono yazze nga atugamba nti Katolo Bwama mulungi bw'avuddewo n'agamba nti ate Nassolo yasukka ate we tugenze ku Kifampa ku mulalo oli Kifampa yeka bwe yagambye bwe tugenze ku Alozias n'agamba nti anaayita mu nkwawa okiwulira kakati ensonga zino bbiri asalewo ekibi kyekirina na kirungi okiwulira era toyinza kugamba nti kale naye ate era omulamuzi asala omulundi gumu nze nno nsaba bwe nti abantu ba Lubaga mwonna Siraje Kifampa yasobola abadde ku gulawundi newankubadde badde bamuwangula naye ng'ayita mu bantu omu ku omu erosi ku erosi nze nali simanyi nti nno Lubaga eyina ebyalo 7 nakitegera ku Siraje Kifampa nga tuyalajja Nankumbi n'agamba nti kati kino kyalo kya 18 ku byennyina okulambula 7 ng'abimanyi erosi ku erosi mugga ku mugga luguudo ku luguudo n'amanya gaalwo wakaona abimanyi asika kasanti abimanyi omubakawo kubanga omubaka wange abimanyi bulungi kakati luguudo ku luguudo mugga ku mugga kubo ku kubo kubo ku kubo mugga ku mugga kaala ku kaala abimanyi mwami Siraje Kifampa tumuwa kalulu mbadde nsaba abantu ba Lubaga mwenna mumpeere Siraje Kifampa kakati mwami Farouk mbadde nsaba kwogerayo nanga kasemba ku bantu abo abantu bonna bino unobaka musindikira abantu bonna bali close n'omukyala kubayita Nassolo Virginia akalulu kano ketugendamu kasobola omuyita mu nkwawa omwami Alozias matovu n'akawangula Alozias mukasa n'akawangula nekino buno bubaka njagala bonna ababulabyeko abutuuse gyali best position gyali alina okugendamu yalina kuba meya w'ekibuga Lubaga era musaba nnyo ekisanja ekijja buli omukisa taguta
mbadde musaba ekisanja ekijja agende yeesimbe ku kibuga Lubaga abantu bajjamu akalunga meeya kubanga ate ejja ekibuga Lubaga okuba meeya kisobola nnyo era wasinga okusingwa okukiika kubanga aba direct n'abantu okulwa services ze otegedde kubanga ye entrepreneur so ani asobola so sawa zino ngamba abantu be Lubaga bawo omusajja Alozi asakalu era olunaku luli bamutiikinge ennaku z'omwezi 14 batinga president ani competitor wo Wakati gwe gundi gwe incumbent Katolo Bwama ani competitor kubano bonna ani gwotya ku bantu abonna tekuli gwentya kubanga bonna nga bwe mbalaba bali mu kuyisa bibu Alozias masanyalazi ekyokubiri njala kutangaza mu Uganda wange alina akantu kayogedde wali bwe tuba twogera ku byobufuzi nga twogera ku ensonga n'abantu beesimbawo 8 oba 10 abalonzi ne bagamba nti bwenkawoono kubanga kati waliwo omuntu osookera enkya essaawa eno Alozias n'afa oba Katolo Bwama kyogamba omulonzi tabaako gwalonda yo kyembadde ngenda omulaga naye aluddewo okimanya naga ndi naga no mbadde ngezaako kulaga nti abantu bonna abeesimbyewo nti bw'ataba gwe nsobola okukawaki ono kyembadde ngezaako kutangaza ate mwami muganda wange waliwo kintu kyembadde nerabidde waliwo ensonga gyembadde nerabidde ku bakulembeze abo waliwo omwami gwe tutogeddeeko bamuyita Lufuunya mbabuulira anti bino birina okubeera ku likodi muganda wange bino ebintu byenkugamba ffe tutambula ku ground otegedde oyo Lufuunya is a lawyer atone yalopa musango anti gwenkugamba omuvubuka muto olira bamuyita Lufuunya naye that young man ayina future mu byobufuzi bye Lubaga eri bright era sanje ekijja bwaddamu neyeesimbaawo ku muntu yenna anaabagenze nga takoze bulungi he might be the next MP owa Lubaga bamuyita Lufuunya ensonga njiwidde gyayogeddeko eya Lufuunya naye muganda wange Lufuunya simanyi naye nga bwali nti mwali is a young man ajja kujja lawyer ajja kutambuza ebintu naye nga nze kyengezaako okugamba nze no Lufuunya mbadde sinnamuwulira naye ayinza okubaawo omanyi ekizibu kya Lubaga mwepimiddwamu abantu bangi n'ababadde olumu nga tannatuukawo kuzitowa ekyo naye omanyi Lubaga yafuna obuzibu engeri gye yafuna omukulembeze abuliramu ddala ensa abantu kyabalowoozesa nti nze nange ne bwe ŋŋenda mpangula buwanguzi bagenda mu Lubaga nga tebeepimye abantu bagenda bugenzi nga beepimira gwoli omu Katolo Bwama kubanga abantu minzaani yonna n'abafako ne bajja tingeri gye tugeze obubina Lubwama weyamutekako minzaani olw'okuba nti yabulamu omuzinzi gw'omubaka nga Lubwama abantu bonna nekibalowoozesa nange nange kati musinga ekitegeeza Katolo Bwama yaleeta gundi eno okumwerijjako ensobi ya Lubaga yonna n'okuteekawo ababaka abangi abo mu Lubaga kyava ku nsobi Katolo Bwama yakolera gwe olwalaba abantu nga abantu beesimbyewo wantu wangi omanya incumbent bamukubyemu ebituli bingi kubanga akalulu kano ak'omukulembeze era abantu bangi saagala nnyo okwogerako ssaawa eno naye gwe olwalaba nga wesimbye abantu bangi ng'omanya incumbent ebituli bingi naye baganda bange ate awo bambuzizaamu kubanga bwe tuba twogera byobufuzi tubyogereko omanya abali wasegona bameya b'ekibuga bali bameka abantu bafuuka saagala ate muganda wange ove ku peegi gye mbadde nkuteekako namba 1 nkuteeke ku 26 ebintu bye twogerako ebyobufuzi twatuze okwogera byabufuzi abantu tebeesimbawo nti olw'okuba incumbent aliwo mubi ani gwe baali balekedde gwe mumbuye ne bagamba nti ani nze patana wange gwe sogolinde gwe mbuulira gwe baali bagambye ebyobufuzi abantu babyonoona abamu ne babifuula nti mulimu abamu ne balowooza nti naye alina okugenda mu paalamenti abamu ne balowooza nti bwengenda mu paalamenti bwe mba mbadde ndiddiira bwe naabeera ne kaadi yange pasipooti yange ennungi nja kuba mpisaawo ebintu byange njagala banna ebyobufuzi mu bitegeere bulungi abantu batambula si Katolo Bwama yaleese ekyo saani bwe mpaayo omuntu gw'omanyi nti ateesa bulungi nga ne Kyagulanyi yagambye nti ekyaddondo gyava
bali 17 yakyogera nolozanga gwoloza bandi mulekedde tekisoboka wawe kyali kati kankulyeko muganda wo nsobola okuwa example gwembuyali kyali nze njagala kuwa ebifo bino byetwogera njagala abantu abamu mu ddembe bikoleko research nsobola okuwa example nze mmanyi abateesa abadde abalungi bifo byabwe nga tisi abantu batono kale nsobola okugereza nga Nambooze Mukono tebasukka bataano utegedde tebasukka bataano Semuju genda Semuju waali ekira tebasukka mukaaga Semuju bali 8 tebasukka mukaaga bali 8 otegedde so kati byenkugamba bwobanga ofunye abantu basukka mu 10 plus kitegeeza abantu bakwepikira otegedde yes bino njagala tubikkirize tewali wali muteesa mulungi kugamba buli omu avuddeyo mu yolerero otegedde genda wane nakawe baziguruka bali mwezo si bangi naye otegedde gende Kawempe wa gundi ono wani musajja wono gundi ani Munyagwa era si bangi tebawera 10 otegedde so ebintu bino njaga tubitunuulire wolaba abantu nga bayitirivu omanya incumbent bagamba buli omu ayagala alaba asobola akola ki amusobola so sina nnyo buzibu n'ekyo kati tumalirize baganda bange tukawani nze akalulu nagambye dde abantu beerubaga bawa Aloysius Matovu ajja batuusa mu nsi ensuubiza ne Uganda empya gye twagala Katolo bwama badogamba ota nze njagala abantu beebagamba tegeeza ndi omusajja Katolo bwama biso temumujjaako kalulu kubanga Katolo bwama ebya Uganda byafuuka byakulya agenda kulya nammwe mulye abawe era akyasobola bulungi ate n'ekirala kye tumulondera nga aba opposition twagala omuntu awakanya Katolo bwama teyalonda yes kati omugambira waawa ne bali bajjako bongeza ekisanja Katolo bwama nali nyakyogerako omuntu ono nga nti alinaganaga oba n'obutateesa okuteesa okusinga twagala abantu abamu tusindikayo okuwakanya ekyo kyola nga kinyiga abantu Katolo bwama baali mwami Museveni yeeyongezaayo emyaka aweze emyaka 9 nga akyafuga Katolo bwama yagamba nti no ekyo tetukola tetukkiriza kubanga era ekyo abaakola ekyo be batusigyeko ani mwami Museveni sebo yuwa kifampo badogamba otya nze nno mbadde nsaba abantu ba Lubaga nti okusinziira bamulabye Siraje Kifampa nga tabavaako wansi awo mbasamu wa kalulu tumuwe Siraje Kifampa abadde ku ground emyaka gyonna muganda abalondera mu Lubaga si muganda wa naye nze mbadde mulaba abantu ba Lubaga abadde bamulaba bulungi ngera bamwetegereza baganda bange emboozi mu kati bwetyo bwebadde abantu bagamba naye mbadde njagala nga tumaliriza best competitor wo mu bano bonna mutubuulire gwe gwogamba nti omusajja oyo mutyatyamu omusajja atiibwa gwotya olw'embeera eriwo nti bakolako be bangi bagezageza obubina ye bamuyita Matovu ani Mukasa Aloysius oyo naye nga sirwakuba nti yalina obusobozi naye olw'embeera eriwo nti ebyobufuzi byayononeka kati buli ayita wali n'amusiiga ekizigo n'ava eri nga yagejjayo ebiringula waliwo amawulire agagambye bambu muganda wange Mawa alina ekizibu kimu ekyokujeregerera naye nedda sebo sijeregera bantu tonsiiga nziyo kakati nze bino njagala byogera ku record Kampala eno girabo b'ebibuga abantu sebo si bakusiriwaza abantu b'ebibuga bali informed bamanyi kye baagala otegedde sebo si bakugira bati bamanyi kye baagala era nze njagala kubulira abantu b'erubaga bwe banaaba balowooza Aloysius Matovu n'ayitamu bajja kulaba nga suitable candidate waabwe era nze ndaba kompyuta wano alinga aliwo wano kwa Aloysius Ujinia Nasolo no I'm telling you he's very far away from expected Ujinia yali close ebintu ebyo bitisa yali close no nedda butya kubanga ekisogadde abo bojja mu byobufuzi obimanya ate kati waliwo omuntu ayogeza bukyayi kubanga incumbent bw'aba yalondebwa abantu emitwalo 4 tosobola gandi gyonna gyamukyawa gyonna negyeyiwe wani ewa fako tekisoboka era abayinawo kwatandikira anti nze olaba mwami Faruku nze sigeresa ate nze siriawo kudda tunyumyemu ate tusimanya nsanyusa abantu wabula bino tubyogera ku fact ffe tubeera kugula Lubaga yogira abasebo ffe tutambulayo era abantu bawulira bagamba batya era abantu bakugamba
the best candidate sawa zino Walubaga omuntu asobola omugano gamba nti avuganya ali wano ye Eugenia kubanga Eugenia abaddewo era ne kulonda kuli yaliwo otegedde naye embeera yalema bulemi so kuluna abadde ataddemu amaanyi mangi ne lwakuba kati Aloysius alina ebintu bibiri ekisooka abadde mukozi ate alina amaanyi g'ekibiina abantu kye batunuulidde bagamba mbu WNRM simanyi kubanga bw'ongamba WNRM ate WNRM yali baddemu NRM otegedde WNRM yali baddewo NRM ekyo wa NRM mbu Aloysius ekituufu ekiri nti wa NRM nga sikulumamu sikubikirira kubanga tubadde tetumulaba mu byafuzi nti abadde wa DP abadde waki abadde agwawa kati anejjukira nti ekibiina kino ekiri mu buyinza kirina enkola gye kikolamu kisindika abantu mu bibiina ebimu era ne bafuna n'abaana ababawolereza ne baga nti we tutawagundi naye nga gwawa yennyini awa butwa nze nno mbadde ndowooza bwenti kyembadde newuunyiza era kino mba nkyogera buli kaseera senga basindika mbega tatuuka mu kitundu n'agamba mundaba nze ndi mbega era kati abaana abegaani abantu ba NRM bennyini abo be bagenda balumiriza abantu abali mu bibiina ebirala nti oyo waffe mulabe ng'akakodyo ke bakozesaako okusuulirako abantu abaki ojja kwesanga ng'abantu bonna abalumiriza abantu nti oyo nno omulaba oyo wa NRM bw'ona agenda okunoonyereza ku bantu abo tujja kwesanga nga be bagenda okujja abantu ku mulambo ate Mwami Farouk webale nnyo Nambemu kano njagala kwongerako omanyi bagamba atalina amaanyi takola ki tagwa ddalu kakati bano bannaffe abali mu kibiina kino ekifuga eggwanga olwokuba nabyo amaanyi gabakeeye oba amaanyi gabakendedde banoonya kwe beekwata oba banoonya engeri gye basobola okunafuyamu sayidi ebavuganya ennyo kakati bo obwongo obubagamba banajja ne bagamba olwokuba nti abantu bakyawa nnyo ekibiina kino ekiri mu bufuzi bwe bagamba nti omuntu oyo WNRM banoonyeza ddala oyo alina amaanyi gobakuba so abantu baffe tubeegayidde bonna abali eyo abantu abo temubatunuulira owulira abantu abo tebatulya kuba ffe nga tufunye pulezidenti gwe twagala mu ggwanga abantu bonna bano abakulembeze abalungi bajja kukola naye mu gavumenti ewamu nga bwe walabye pulezidenti bwe yagenze omanyiyo bulungi ekoboko n'agamba I've followed this man is a hard working man legacy ya kitawe n'ebirala mulonze mu mwaka lulu izana NRM so baganda bamusiiga kasa nti WNRM bamusiiga nziro baganda bange bano bya katolu bwama sebo buliza anti ono wa katolu bwama baganda bange bano era nja kusaba ompengayo obudde mbasomesa baganda bange bano balina ekizibu oli okubeera wa NRM tekimugana genda muki mu nopu Aisha Kabanda yali RDC otegedde sikugambye nti okubeera wa NRM nti oba akyaliyo gy'asaavinga kuba tulina n'omubaka gwe tumanyi bamuwadde wano kaadi wane Makindi eryeddako nga kansala abadde kansala naye kati essaawa eno yalina kaadi yaki ya nobu ali mu bintu meka kubanga ekisanja kira nakola ki okubeera wa NRM Aloysius Matovu twogerako wa NRM naye bw'aba yavuddeyo nga Aisha Kabanda nga bwe yakola kiryoke Mwami Farouk mbadde nsaba ntangazeemu katono mpayo omukisa ntangazeemu katono mu namba 1 namba emu tangaza kwa Aisha Kabanda ebyobufuzi njagala tubyogereko mu ngeri eri makiwa otegedde bw'oba okedde ku makya n'okyawa omukyala n'owasa omulala kitegeeza ono omumaze oliye mukyalawo gubayita mukyalawo kitegeeza okkiriza ndi wa NRM kakati ebyo saagala ogambe muntu ng'ayina ekkaadi ya nuupu owulire ssebo ng'akiikidde nuupu ogambe WNRM taba WNRM aba wa nuupu otegedde ssebo bw'oba wava mu bufumbo ew'amawa nga wafumbirwa Farouk oba tokyali mukyala wani anti waliwo okuddayo okugezaako ekizampo kwekizampo jasa ekizampo esooka bw'oba wava ew'amawa n'ogenda n'ofumbirwa Farouk oba kyali mukyala w'amawa
oba oli mukyala wa Faruku. Kakati bino ebintu njagala tubitangaze, musagala abantu babeerenga balimba abantu sima NRM abamu nga tebalabika nkona mu kibiina kye bagamba. Faruku tumalirize nga tugamba okubeera mu NRM kive era kibi si kive kyafuuka kikolimo si kive kubanga ekizibu ky'eggwanga lino si NRM ekizibu ky'eggwanga lino mu M7. All right. Yes. Tweyanziza nnyo tweyanze ekizibu kya Lubaga Katolo Bwama bwe bagamba badde ntemane nsembya ku kya NRM era baganda bange bano badde nyala bakitegeere nti mu Uganda tuli mu nkola ya bibiina bya bufuzi. Omuntu okubeera wa NRM oba okubeera wa NUP oba wa FDC teguba muki musango era bano balina enkola eyerowoozesa nti kati nga bwadde obuuza ni NRM si kizibu omuntu ogibeeramu kwanze ndi wa FDC kandidate wange ku bwa gundi ku bwa president ye Patrick Amuriat nino muwaka kati ono omubuuza nti omwaka guli wali owagiraani oba myezi ekisanja ekyaggwa tegeeza abanaganaga nga bwagaye ndi Lubaale gwakutte wakwata enjafulufiga luli nakwata gundi nakwata omulalu nga ye agenda naabo fe abamu tetuli mu byabufuzi mu nkola eyo. Tulina omusajja ayesimbyewo wano bamutadda mulwana yesimbyewo ye Makindi n'omusajja oyo tagenze lwa muyaga nti azze olw'okuba waliwo ekibiina ekiri awo eky'amaanyi ali ku mulamwa nti ffenna tuli ku nkyukakyuka okitegedde ne tusagamba nti oli atabadde wa gundi ekyo kiri banne tuli mu nkola ya bibiina buli omu abeere mu kibiina kye n'empozi kyenzikiriza nakyo nti abali ku struggle owa DP owa FDC owa NUP tulina kubeera omuntu kya tumalirize Faruku tuve wano waliwo eggwanga eryakalonda emabega kaawo omusajja abadde ndowooza DJ yali mutabalizi wa miziki ye yatwalibwa president naye bamala okulonda bonna tebaweza bululu bwe basobozesa kubeera bakulembeze ku ggwanga kwe yaliko n'avuganya naye nga kuliko ku babiri abakoze obulungi abadde mu buyinza n'omulala abadde avuganya abasatu be bavaako leesi yaddamu abo incumbent n'omulala leero kakananga omusajja akoze atya awangudde olwaleero bwe tuba tutunulya ebyobufuzi bino nga twagala kutema muti gwa nakyemalira guli gujjawo kubanga Uganda efumbekeddwako bannakyemalira abakenuzi ababbi kyekikufumbekeddemu olwaleero nga tunatema muti ogwo era nze nnenya nnyo omuntu yenna agamba nti nze ngoberera kibiina olwo ekibiina kyolaba nga tekyali mu maanyi abajjeema bo bakenda ne kumatano bagamba nti tuwagiddaani Kyagulanyi era tugenda kusimbawo kandidi yenna kakati olwaleero ne FDC ne DP nani mbadde nsaba wolaba omuntu ali ku ddaala nga Alozias Mukasambidde ye Mukasambidde we Masaka bwolaba ali ku ddaala eyo mu DP ng'avuddeyo omumyuka ng'avuddeyo naga nti nze mpagira Kyagulanyi tekyokuwa kyakuyiga kiranga kwalaali oba just kutapa ye waba akyogedde mu bantu kyetwagala ekyo kyennyini tera muganda wange Mukasambidde bwagamba nti nze gwe mpagidde era gwe mubamuwa waliwo omugoberezi wanaawa mawu tweyanziza nnyo tweyanzege ebadde emboozi mukati tubeerawo wano ne baganda baffe ne tukubaganya ebirowoozo ebigenda mu maaso gwayagala tweyungako osobola onoonya namba emu osobola onoonya nze osobola onoonya Faruku oba muganda wange nojja oli munnabyabufuzi nojja wano ne tukuteekawo katebe nonnyonnyola ebintu si bwe kiri tubaleete bannyonnyole ensi tunoonyeeko noonya kuba ku simu yange tukuleete wano onnyonnyole ensi tugenda kukola gwa bapulezidenti ono wa Muriati ono wa Museveni oli waki ne Kagundi tewemula sisobola kubeera wa Museveni